Ya oluvanyolo okukanya lusaze omubaka wa bujiri municipal Asuman Basaalirwa alukwatire bendera oluvanyolo babaka banupo kukanya kuono ni wankubadenga akabondo ko Oludda Oluvuganya omubaka wa Erute South Jonathan Odur amazene yesimbawo Asuman who has garnered the highest number of votes is hereby declared the flag bearer for opposition. Oluvanyuma Basalirwa awangudde Odur n'obululu 49 ku bululu 2. Basalirwa oluwangudde n'ategeeza nti okulondebwa kugenda kuba kyakulabirako Oludda Oluvuganya lusuka ku miwendo. Olwekyo bannaffe abali mu NRM n'abali ku side eyo tulina okuvunaanyizibwa okwogera nabo okubannyonnyola ebigendererwa byaffe ne lwaki bandibadde balonda Basalirwa nga Sipiika wa palamenti. Ndi musajja muyivu amateeka ga palamenti nga tegeera, amateeka g'eggwanga nga tegeera, n'olwekyo njagala bawa bweyamu abaka ba palamenti nti baba baneesize enkya ne bampa akalulu nja kubasavinga bonna. Onagamba nti palamenti yeetaaga omuntu omwesimbu okugikubiriza. Jonathan Odur akkiriza okuwangula era kuludda oluvuganya gavumenti mu palamenti Mathias Mpuuga ategeeza nti kikoleddwa Oludda Oluvuganya kyakulabirako eri NRM nti okulonda obukulembeze ku kifo nga kino abantu basaana baweebwa omukisa. We have an opportunity to restore the promise that our people thought of us. In ours, you know, some of the things are not done in huge numbers. They are done with confidence. We are going to summon our confidence tomorrow and act on it. Ku kifo ky'anaakwata Oludda Oluvuganya bendera ku myuka b'omukuza olukiiko lw'eggwanga olukulu n'UPC yabadde ekkaanyiza okumubaka omukyalo wa Kampala Shamim Malende Oludda Oluvuganya olwawamu lumaze ne lusalawo omubaka wa Ky’obwa Moses Okot Bitek okwata bendera eno. Okusinziira ku babaka b'Oludda Oluvuganya okuwa omubaka wa Acholi bendera okumyuka Sipiika bakoze ekyalemye NRM wakiri okuddiza amambuka ga Uganda ekimu ku bifo bino. Omwavudde Jacob Olanya. Ate nga ba member ba National Unity Platform twagala okugatta eggwanga kye kituyisa aba National Unity. Tugenze okukiraba nga bannaffe ab'omu mambuka bakyalimu kukungubaga olw'okuviibwako omuntu waabwe. Ate nga si yasoose niroka ekifo amala okubavaako. Ne tusalawo ne tugamba nti ekifo kino katukibaddize mu ngeri y'okuziba ebiwundu ku mitima gyabwe. Mukulembeze munene okusinga bakulembeze banne newankubadde ekibiina. Nange siri munene kusinga caucus. Olw'obwetaavu n'ekigendererwa ekinene eky'opposition okubanga egaziwa mu Uganda yonna nsazeewo okuyimirira wansi nga sikakiddwa okuwagira Okot Bitek muganda waffe okwata flag. Abaka bategeeza nti ne NUP yadde nga yesinga abaka abangi ku Oludda Oluvuganya kabonero kabyafuze ebikuze obutasimbawo muntu yadde nga tebalina muwendo naye obuwanguzi bwabulina enkya. Opposition okuvaayo nesonga ku mubaka omu ku buli kifo obwo bwe buwanguzi obusooka. Okuva ne bagamba nti abalala baviiremu abalala obwo bwe buwanguzi obusooka. National Unity Platform okwerekereza neegamba ne kuba kandidenti abaliwo ffe tetuyinaako waffe naye tuwagire kkoozi obwo buwanguzi bwakubiri. Ekyokusatu okuva ne tugamba nti bannaffe abaafiirwa omuntu tubateerewo omuntu owaabwe abanaazeeko ennaku obwo buwanguzi bwakusatu. Bamanyi obuzibu obubaddewo n'obunafu waabwe bukola ki bwe buli y'ensonga lwaki tusazeewo okuleetera ddala abantu be tusuubira nti bajja kukola omulimu omuki omulungi ku lw'obulungi bwa palamenti ne ku lw'obulungi bw'eggwanga lino. Tulaba nga ekyo kye tukoze bakandidates be tuleese nga opposition bajja kusitula emmeeme z'abannaffe aba movement balowooza ku kigambo eggwanga lino balowooza ku kitiibwa kya palamenti. Kunga kwe tuliko manye namba tugenda giweza ku mulundi guno palamenti twagala kulaga nti Sipiika tabeera wa kibiina kimu. Twetaaga omuntu ng'ajja kusobola n'affe ab'opposition okuwaayo okututeekamu obwesigwa nti tusobola okuleeta ebiteeso nabyo ne biwulirizibwa ate era ne biteekebwa mu nkola. Yuda Musisi, BBC Refina, Gambuzi. Webale nnyo Yuda Musisi.